Okay, nate nkwanirizaako omulungi akyekuumidde ku mukutu. Mu video eno tugenda kuba tutunulira ku nsonga y'abakozi n'abakozesa. Ate bwe tuvaayo tutunuleko ne ku saidi ya Angela wamu ne bakama. Ensonga zino tugenda kuzikwata mpola mpola ate era nga tugenda kutandikira ku saidi y'abakozi wamu n'abakozesa. Njagala nnyo njogere ku mulamwa guno kubanga ebintu bino bitambula nnyo okera ku makya ng'oyagala omulimu mu kampani obanga oyagala omulimu anyway nogamba nti kangende nsaba omulimu naye ate abakulu ba manager ba director oba abamu ku bakulu mu kampani eyo oba mu mulimu business eyo nasalawo ng'ayagala kumala kukukozesa asooke akuwa omulimu simanyi oba kino ekintu wali okyegenderezaako oba tokyegenderezangako naye kibuuzo kyange ndukire bwabanga atandise bwati okutambuza kampani anaamalako oba tagenda kumalako jukira nti walusi baamugoba ne Angela yabadde amugobye ngagamba nti ye tagenda kukola nandukire okusinziira nga n'ebyamutuusa mu kkomera byonna byava ku ye atera nga ne ku saidi eya Lucy era naye bwati bwe yakompleinize esawa ya leero ndukire bakkiriza era atandise okukola ng'alaga nti akolera ku saidi ya Angela naye ate obuzibu obulabika nti webuli ndukire akyali mukali olw'okuba nti yali muguzi w'abaana nga asindikibwa n'agula abaana n'abaako ebyobulabe oluusi ate ebyabatuusa nako essaawa ya leero yeefunidde Gaza agamba nti tutandike tukiggale tukiggale without anything nga bwe ndi mukulu munnange nsobole okuba nti nkuyisaawo kino ekintu kye ntandise nakyo ensonga y'abakozi n'abakozesa abantu abasinga okugaba emirimu nga babadde mu kampani nga be bakulu bamala kukozesa baana ba buwala ne balyoka babawa emirimu oyinza ogenda mu kampani nga mu butuufu oyaayaanira omulimu mukama wo n'akugamba nti omulimu weeguli nsobola okugukuwa naye ka tusooke tumale okukola bwe tuti ne bwe tuti ndyoke nkuwe omulimu njagala twogere ku nsonga zino oba twogere ku nsonga eno ddala kya bugunjufu ng'omuntu nga mukama w'omuntu najja okusaba omulimu oba najja okuyingiza mu kampani yo ate n'osooka n'omukozesa nga ggwe mukama we oba si kya bugunjufu ekyokubiri ddala omuntu oyo gw'oba okozesezza abaana addamu n'akuwa respect oba tagenda kuddamu kukuwa respect kubanga muba mufuuse baagalana nze nno ngenda gamba nti bw'okeeranga ku kya nogenda mu kampani omuntu mukamaawo n'akugamba nti okukolera bwenti ne bwenti munange sooka okolebwa oti manyanga nti eyo kampani togenda giwangaaliramu bw'okkiriza n'okola ky'abaayagala togenda oba togenda giwangaaliramu bw'aba ayagala kuwa mulimu agukuwe bw'aba tayagala kuwa mulimu ng'agamba nti okukuwa mulimu nina kumala kukozesa please noonya omulimu ewalala abaana ab'obuwala bafiiriddwa obulamu bwabwe bafiiriddwa ebintu bingi lwa mbeera eyo nti mmala kukozesa osooka otandika okukola essaawa ya leero ndukire azizza omu ku baana babadde baleese amugamba nti munnange mmala kunkolera bwe nti nga bw'oli muntu mukulu okitegeera buli kimu kijja kwanguyira mu kampani naye ate nga kisoboka era ddala okumukozesa atawo ne waba nga we wabadde password ye okugaana okubeera nti ate agenda mu maaso n'emirimu ngenda gamba mwana muwala nti big up ku kintu kyakoze ekyokugaanaani ekyokugaana ndukire n'asalawo ye atambuze ekyamuleese muki mu kampani oba muyingiza oba tebamuyingiza naye nga tagoberedde yenga ndukire byakola ki byayagala eyo nga tuvuddeyo njagala twogereko ku mulamwa ogwani ogwa Angela ne bakamaabwe ate wamu tugenda kizingira wamu neni ne Suzi olowooza mwenye yani kubanga omukulu kawawa alaze nti ayina ye ate naye amutudde ku ntikko nga bw'olaba nti ono manager kawawa waliyo director olowooza ani director wa kampani eno nga bwe tulabye nti kawawa agambye ani Angela nti munnange nze ugwe nkulinamuko akobuntu mu business eno laza than Lucy era ndaba nti oli waggulu wa Lucy gwe ali eyo ng'otunula ng'olaba olowooza mwenye yaani nze nno ngenda kugamba bwe nti mu kulowooza kwange mu kuteebereza kwange nandigamba nti mwenye yandibanga ye kimera waffe olw'ensonga
Nti bwabanga kawawa awadde Angela respect nga twalaba bulungi nnyo nti Angela yali mukyala kimera ate nga twalaba bulungi nnyo nti omwana owobuwera nabadda eyamuwamba yali manager kawawa ate nasangibwa nga afudde which means nti bwoba obigase gase ofundikira ofunyani ofunye kimera gwe kululwo oyinza kulaba otya onansanyiwa okubba ebibuuzo naye njagala amaaso tugateeke kuki tugateeke ku lutimbe tulabire ddala who is mwenye mwenye olowooza yaani mwenye ye kimera oba mwenye muntu mulala nnyo nga bagenda kutuleetera kifaananyi kipya naye nganze nkugambye nti okusinziira ku bigambo kawawa byayogedde ng'agamba nti ku saidi eya Angela ayina respect gyamuwa okusinga ku Lucy ate ng'ayagala babeere nga batuula ku mmeeza era nga ne mwenye ayagala Lucy ne Angela babeere nga bakola ki nga batuula ku mmeeza jjukira nnyo nti Lucy yali akyatuula ku mmeeza emu ne Angela emirimu gino gyali gitambula bukwakku emirimu gino temwalimu kufa kw'abaana emirimu gino temwalimu bana bantu kubasiba naye oluvannyuma lwa Lucy okwawukana ne Angela batandika okubeera ng'ate bakola ki ng'ate bakontana ne batuuka okusiba abaana abaana abamu ne batuuka okufa lwa mbeera yakola ki yakukwatagana Angela bwanagana okukwatagana ne Lucy anafundikira wali Lucy bwanagana okukwatagana ne Angela anafundikira wali naye nga ekikulu twebuuza mwenye yaliwa ekyokubiri ngenda kwogerako ku nsonga ya Angela jayogeddeko eri Lucy waliwo omuntu watuuka nolaba ng'ate abadde mutuufu mu ngeri emu oba endala nti mu kino Angela abadde mutuufu ate Angela afundikidde agamba nti Suzi ya mwagalirani mbawe na sirika. Na hedi stai mwala undi tagenda kumuza nyirako kumulimu wachiri agenda kujayo eriso eria waguru neria wansi. Osubira kiche kigendo okuddako anti emirimu girimu okufuna girimu okufiirwa girimu n'okuluzinga obulamu kiche kigendo okudirira nze nkugamba nti maso kuki maso kulutimbe naye ng'ekyebuuzibwa Angela wamu ne Suzi oyinza okubasemba baddemu babeere mu katiba akamu baddemu bakwatagane Suzi ave wa Angela atmanye wa Lucy atandika okukolera Angela gwe kululwo oyinza kuba oteeso otya mukwano gwange nkusaba kukawa wansi mu comment section naye nga nkwanirizaako osibye otya ogamba otya akyaje kumideko video jiweka like esobole okutambula ata na subscribing otaninge or notification bell zisaza tinti tuba tuli wamu tuba tutambula wamu tuba tukubaganya fena ebirozo tuli ku customer care okuvira ddala wali ku trust frimuzi mpozi n'ekirala nga sinaba kubeera nti nkusiibula nyongera okujjukiza nti gwe wenna ayina omukolo ayina embaga ayina birthday weekwate Trust Invent. Sibono bawe kute Trust Invent. Si munange ne kutekera tekera omukolo gwo togenda kwejjusa omukolo gwonna gunyuma mutimbi gunyuma kuteka teka bobo gutesetese bulungi buli kimu kiba balabala maridadi kakati nawo we nkugambira nti we kwate Trust Invent. Si munange togenda kubera nga wejjusa mu nsonga z'emikolo zomfa waggulu nga nkwebaza era ne nkugamba nti bela bulungi bye bye nkwagaliza birungi byerere ata kumira mpera bwati akunkumire na tetubere nga tusisinkana.